Yesokeya tugenda maaso, tandika butandisi. Kaakati mu bufunze ojja kwogera. Bamunyise mu kabuyonjo nga mulimu n'olukyamo. Tukugamba yogera, genda osenye amannyo. Kati awulira ekiwunya, kumbe babadde bamutadde mu kabuyonjo. Tango 6, Poliisi yiino esazeeko ekizimbe, weetegereze. John coming for Captain Dhoni. Domit John. Going after Wayne. Cover the exits. Negative. Ayagala Wayne. Five for backup, over. Nedda, sooka olinde backup, togenda bw'otyo. Right, you'll be gone. We munaatuukira ng'omusajja agenze. Go, go! SWAT eyingiddewo, ekyali tandikwa, firimu egenda maaso. Ono yanywedde oludoli. Bannange, twagala musajja. Tandikwa firimu, tuli mu bufunze, ekyatandika butandisi. Laba ekizimbe, baagala Wayini. Wayini nalukalala yaani? Yiino SWAT esazeeko, bagaba balina okuleka ni bamufuna. Ono wuunadduka. Teka wansi, teka wansi, alaka tunulira. Eh? Ono alwana kiganda, baaba alwana kiganda. Wadde nywedde oludoli, naye sente eyina empooma ndala. Sente ewooma bwayo, sente ewooma bwayo. Enjaga eriwa? Wayini bamukutte. You should have gone down there. Tewandize noba onoonyanjaga, wandigenze wansi. Omusiru wuli agibba. Ono yeekanga Wayini nakkirira. Laba ekigwo, maama nyabo. Poliisi gwebadde enonye. Ekyali ntandikwa, cop and a half yene etandika, tugenda maaso. Ka tuli mu Johannesburg. Down the drain because Johannesburg gye tuli. Lead in the first place. Well, now we got nothing. Bagenda maaso n'omuvunaana ensobi zakoze. Yagamba yabadde alina lead, so nga ate afaanaga tetulina kye tukomyewo nakyo. And the distributor are both a bloodied mess. Babadde beetaaga snitch naani atambuza enjaga eno, gidistributinga ebintu byonna. Tumaze ebbanga ddene tubibaze, omaze gayiwa bwotyo mission. Ah, I'll pick up the trail again, Cap. Naga tugenda kuddamu tutandikirawo, kapiteeni. What? Kino nkikugyeko wange, nkujje ku musango guno. This entire thing is a stuff up because you can't play. Ebintu byonna buli kaseera byonooneka bw'oba gwe obikulembedde, ebintu obikwasaganya bubi. Ne bagamba tokola bwotyo, n'okola nga bw'oyagala. Side in Rosettenville. Look, Kati genda onoonyereze ku muntu eyatiddwa mu Rosenfield. This is low level Tosobola kunteeka ku musango gwa layisi. Fuluma, nze mukamaawo, nze nkugamba, nze nkutuma, gwokola gwogaana, gwengoba nkutuma owakana. Abadde ku musango gwa kwata bayaga era ng'akola wamu n'abaswati. Kati bamudimotinze agende anoonyereze ku kufa kw'omuntu. Waliwo case gye bamukwasiza empya, omuntu eyatiddwa mu Rosenville. Ne tudda mu Cape Town, eri tubadde mu Johannesburg. Wazalelwa eGauteng. Kati waliwo omwami bamuyita Trevor Gumede. Since then, Gumede from home to home. teyakulira waabwe. Kapa. Wazaba ngungqiste wezitrato zalapha. Wadduka ewamwe nojja mu Cape Town. Shoplifting. Olinamu omuze gw'okubba. Fry, hey? So you had to upgrade yourself. Lwaki naye oba mubbi atakula n'omubbi nno? Omwaka oguwedde ng'abadde adiringira mu butaasa njeyo. Oyo omubbi aba mubi. Laba Gumede. Xa ndicingisisa kakuhle le. N'amugamba, nna kyembadde ndowoozaako mu ngeri y'okwegendereza, oyinza okusibwa ekitono emyaka 11. That's why I work with you guys. Yensonga lwaki nkola nammwe, obutansiba egy'emisango muginzigyeko. Gumede yali mubbi naye akolagana ne poliisi agikolera. Yamugamba, twakutuma otubegere, naye emirimu ogikola bubi. Contact. You've got the drugs in your head. Guno gwe musango gwe yabadde akolako n'ablowinga cover ye. Ebintu byagenze bubi. Omukazi yamulaba ng'alina waya za poliisi. Kati ani gw'ovunaana ku ekyo? Oli omusiru gwe nagambye akantu akazeza ine nakassa bubi. Kati ate nze gw'ogamba kwe nti owedde. Can't choose you. Oli spoiled goods. That. Gasiya. But N'agamba, nina akalimu akatono kenjagala okuwa. eGauteng. Kali mu Johannesburg. No. I would rather drink Gwede Mantashe's Afazaali nnyo omukojo we ogusuze, naye nga sikoze ekyo. Taiwanese transvestite. Tayagala kukwata kuba okudda eyo, eyo wali abantu abakambwe. No, the chances are better than me going to job. Chances ez'okuwona mu Jobaga ntono. You go to Johannesburg. Ogenda mu Johannesburg Of a number of oba si ekyo otandika okubala omuwendo gw'ennaku gw'ogenda okumala ng'oli mu kkomera, waba akasabbuuni. Kati yalowooza mu kkomera. Times I've Kweni siina gakuba kasabbuuni, nyonyi esimbula ssaawa mmeka? Ozannya n'okuzannya. Kaaka tukwate ekkubo ne tujja tudda erudda. Okay, yeah, for the needle, please. Muleete maaka mumakinge wano bambi. Shot a music video here. Okufa okwabadde wano. Chaos. Mwana mirerembe gyokka. Poliisi erina ekifo kyeguddemu, neera waliwo obutemu obwakoleddwako. Hey, yeah. Musajja mukulu John yabadde yakakwasibwa keesi ey'omuntu omu eyatemuddwa. Kati waliwo mayiti endala ezuuliddwa yiino. One. Thank you. Wekan, what are you doing here? Because now you can see which this is a homicide. Owai, tuli mu kukola, naawe weereeta okole. Kati fe olabanga abatakola. Oh, but now he needs to hang around here with the small shit. Tolina kubeera wano nga weewuuba wano. This is into him. Kati ogenda okwetegereza, kumba ono babadde bamumaakinze, aliko ebigambo ebyamuteereddwako. Kirabika okuttibwa kw'ono babadde basindika bubaka. Kati bano abasooseewo bali mu kaayanira crime scene, ne kino tebannakiraba. Sugar over it. Baabano Looks like that. bali mu kujeregooli basirikale, naye baaba emitwe miboofu. Fucked up. Ngoba phela usehluleke kahle. Tunuulira. Good, I like it. All right, I got what I need. Kale nze kyembadde neetaaga nkifunye. Come back. Yeah. Nedda, komawo. Get it out your mother's eye. Mwagala nkomewo? Okay. Mpozi nga nkomerawo maamawo. That was me, John. Mwana, kikyoyagala otutegeeza ekyo? Funny. Kati gwoseka kidandala. I'm just coughing, my friend. Twongera obategeeza nti firimu zaffe mujja kuba muzisanga mu ba agents baffe okusinga Nicholas Kiyindi Kakunyu, Rens Video Hub kumpi n'Embarara SS Manja Junction, Owen Movies Madugomba ku kizimbe kya Airtel, Lexus Videos Nasuuti, Kamoga Videos Ekitimbwa ku Fortibet, St Joseph's Library Kisoga Katosi, Apple Video Library Lugazi, Top Care Video Library Nkokonjeru wa Manster Agre, Jose Movies Oima Kiriaete Kibatu Road. Has gone missing. Kati kumbe waliwo gwe basindise, waliwo akalimu ke baagala akole mu Johannesburg. All over the Bamutadde ku nnyonyi. Yali mubbi, naye poliisi omusonyiwa emisango oba gavumenti nesalawo emukozese. signals in South Gavumenti yemanye engeri ssebo gyeddukanyamu emirimu gyayo, naddala mu bintu bya security. Gwe gwolabanga omuntu asaana mukomera, ate yo gavumenti emuteeka ku street ng'eyagala emukozese. Kati omwami ono ye Gumede Trevor. Yakuza mputtu, olabira ku mutwe, laba entunula. Kati ssebo baseddu beeno bamalaya beetunda misana. Like if you if you could Ate baliko maneja ali wali ayomba, nagamba yambala akasikaati kampi abantu balabe maali. Gwe tokwata bwotyo omukazi, omukazi bamukwata bulungi. To pull a Donald Trump Eh, gwe about a pussy. Omukazi weyagala okukwata ku Donald Trump, Trump. This here is my pitch. Gwe ono malaya wange. Person. Ate niyo muntu abeera nannyini ku muntu. Romantically. Bw'oba oyagala mukyala kukugjamu, mugambe bulungi nti ninamu kye nina, agamba nzijemu. Tomala gazanyira ku mukazi bw'otyo. Do you remember you? Eh, gwe nkujjukidde, wulira omusege. Didn't pay? Ye gwe musajja ajja yankwabudde n'atansasula. Olaba okweyingiza mu bitamukwatako, giwunye. Yeah, he's a clean fucker. Yono teyansasudde, nadde mugambe nyini. Break it up. Natandika okuba enduulu. Kumbe mwana mulenzi John abadde ayitaayita, kwe kulaba gyataase. Nze ndi mu poliisi. Detective. Oh, poliisi detective, baabo be bazzemu be bamu. Now, hey. Huh? Don't touch This me. man Ono omusajja to sleep with this man. ayagala nsasula embu neebake n'ono. No. Bamalaaya kwe katalinaawo wadde akajja katono akawatanya we kati akayingira eggulu, ebigambo bye byonna. No. I work with Kati ono ng'amugamba nti gwe waki weefuula nyamba, nze nkola ne poliisi kwendi, ekikwogerako kiriwa? Nga nze ndi half police. Half police bye biki? Oyiwe impersonating, weefuula omusirikale, guba musango. Kati nga teyeteeka ku luggi lw'emmotoka ng'akaayana ng'awogana mbu police brutality, omusirikale anzita, ankuba lwakuba ndi muddugavu. Wamma alimba, sinnamukwatako. Wuyo ankutteko maama. Brutalizing you. Which one is it? Abadde ampa n'enguzi mbuno simuloopa. Twala eri gwe asirikale, mwe mwatutama. Omusajja nyiga kyokka tamukutteeko. Gumedde si mwangu, oli muyaye gwe, twala eri okuba banno obateeka arrest. Kati ate wano ketukomewo, ketukomewo oba byebyo ne Gumedde n'ayuza. Olabye Abafirika b'e South Africa, waliwo akatundu ke batazanyiramu e Johannesburg. Wali omuntu akuba endulu naga police brutality, abantu ne bakutta. Kaakati bwe tukwata ekkubo ne tuveeyo, tumuleese Oscar, tumuleese. Yeah, but this is not Oscar Pistorius. What do you. Ono si ye Oscar Pistorius. Ogambye ki? Twali tumanyi oyo. He's got legs. Ono alina amagulu. Not have legs. He doesn't. Pistorius talina magulu. Oscar Pistorius babadde bagenze kuleeta Oscar Pistorius. Bannange, olaba kikino, bano batemu babanda. Tuli South Africa. Wetegereze omubanda ono, omukazi ye boss, bano basajja be. Omusajja wuuyo mulamu. Yeah, we had to use a little extra. Twali tulina okukozesa chloroform omulala. Strong. Ono engeri gyali athlete, muddusi wa misinde, baba bagumu, chloroform tamunoga mangu. Kati banyumisa boss obuzibu bwe bayiseemu. Ono yagambye munne nti teekamu amala kwe nti amala wunyako owulire oba amala noono n'awunyako awulire oba mungi. A few drops. Bwe buzibu bwe bayiseemu. Well, he's dead, you dumb fucks. He's not dead. Ono mufu. Check his pulse. Sooka okebere entunnunsi. What do you suggest we do with it, ma'am? Maama, tumukolere ki? Simanyi. Hit him up. Tumutemeeteme. Burn him. Don't fuck up like that. Yabatumye omusajja. Ekisooka baleese mulala, n'ekirala baleese muki? Baleese mufu. Kati balina enkola zaabwe, baba balina abantu be basse, emirambo bagisuula, kye bayise dumping the body. Kati engeri gye basuulamu omulambo ogwasembayo, gwe basembayo okutta, bamusuula ku mulirwano, poliisi yali ebasse. Kati ono tetujja kikola, tulina mutematema ne tumusaasaanya. I feel bad for those guys. Kati tudda ku poliisi. Bw'oba olaba poliisi eno, naye olumu ogisaasira. N'ono naye mukozi wa poliisi. Drug deal went wrong. They're busy with the autopsy. Kati mbu baleese ripooti yaabwe okusinziira ku muntu eyatemuddwa. Bo bagamba nti kirabika waliwo deal y'enjaga eyagenza obubi. John waatuukira. I thought we checked. Olaba twatepiza omusiru ono ng'atuyingirira. You managed to get my Naye gwe lwaki tomera ekirevu? fucking foot off my table, black Indian. Gye ekigere kyo naye ku mmeeza. Calm down. Shut up. Where's my tea? Bane mumpe kyayi. Thank you. Poliisi y'abalalu, munsange mu yafesi yange. Gwe gye ekigere ku mmeeza yo. This better be good. Found something. N'amugamba nakyegamba kwe kirina kuba kirungi. Mortuary. Those two idiots don't know what they're doing. N'amugamba n'abasiru tebamanyi kye bakola. Nazudde endagiriro ng'eri ku mulambo ogwo. Kirabika wabaddewo drop off. Omuntu eyasudde omulambo ogwo alina gwe yabadde alagirira wa, ndowooza deal weegenda okuggwera. You know I don't work well with others. John, after what you Kati yamugamba nina gwe njagala okole naye, ebintu si birungi, tebiringa mu Western Cape. Sirika. He's a pimp. He's a cop. He's a detective. Ono gwagenda okukola naye. Detective, I'm not. Kono nti ono pimp, amusanze ne bamalaaya. No. Koye nti ono naye racist. Trust me, he's not. Bannange, Shit out of you. nina omukuba tanjagala lwakuba ndi muddugavu. Olaba wagambye okunzita. Mwe muveeyo, njogera no bano. Oh, you get a 3-month suspension. Gwe nja bawumuza emyezi 3. Years jail time. Ate mwe mujja kumala emyaka 11 mukomera. Ne basirikirawo basirikale, naye babaleeta ku poliisi, baleka babajja ku street nga babanda. What is that? You know how expensive this is. Gw'omala gantogerera, omanyi kino kya bbeeyi kwenkana ki? That's called defacing state. Kati yamuga atobeera kikeereza ekiro, mukama wa mugabe bakole bonna oba si ekyo. Ethi ifebe lapha eKapa bengicela. Nawulidde nti waliwo abakazi bangi mu Cape Town. Wama ebyabakazi obimanyiko ki? Yes. No. Nze ŋŋenze kunywa kyayi nga temuli sukaali. Eno poliisi y'ababaaluufu, babatadde ku case babiri. Gumedde bagenze omuleeta wano ng'alina omusango gwazze okukolako. Kaakati tuddako ku side y'ababanda. I don't. Baleese omuntu nga mufu, kati balina okumutematema bamusaasaanye. Kati bambadde ng'abakozi b'omu bukya. Vula le yenkukhu le le. Kati bali mu kulaba wano vidiyo ku TikTok, balabe engeri gye basalamu enkoko, ye baba basalamu omuntu ono. Bali ku tutorials, banguyirwe engeri gye batema enkoko. Ekisavaayo, tebatematemanga ku muntu, naye babanda. Chop them up fast and furious. Kati ono ali ku ssimu, alina gwayogera naye. She fucks up one more time and she's done. N'agamba nti olwa tubaddamu tuzanyirako musse. Bano tebalina budde, batemu. Plan for a while. N'agamba ngenda kuba siriiko ku layini okumala akaseera. I need to take Nina bizinesi zenjagala osooka omumaliriza. what happens. Ku kyonna ekibaawo, Power station. ojja kunsinkana ku power station olunaku olw'enkya ekiro. Sure. Kononi kale mukazi bandi kwata wano kweni. Webale mama. Are you really going to do it? Ogenda kikola kyewagamba ekyokutema? Bikula gwe oli tuteme omuntu, muleete ebitema. Tubadde twafunyewo, ŋambye bitema, leeta ebitema. Kale kusooka okwate gloves. Kweni weebale. Ono omukazi ayinalo, naye abasajja balina kwalina otambulira. Katugenda okudda kumbe ewaka. Mukyala John yono yambuuza eriiso liri litya. I didn't piss anyone off. They all piss. Yambuuza oba alina gwanyiizizza leero, kuba buli lunaku anyiiza abantu. Angel. Baawa amumanyi asunguwaza. Kiki kino ate? That's Jason. Oyo bamuyita Jason. Queen akola ki? For the Mbw ali mu kutereeza amasannyalaze ga inverter nga livansi eri bweru. So, did you get suspended? Simanyi neera bakuwummuza. Nedda, bampadde kisingako. Girl's job. Bampadde I have to babysit a CI. ekinankani kiri awo I'm getting suspended. Nkwene ekyo kisinga okubeera suspended. Bamuwadde omuntu okukola naye nebalinga gwe babwadde amubabysitting. Start. Tessa and I can't be the only thing in your life. Yamugamba, Tesa nange si ffe ffekka balina okuba mu bulamu bwo. I have friends. No, you don't. You do not have friends, Dad. Okay, what about Lester? Ono talina mikwano. Koye nti nze emikwano ngiina. Lester si mukwano gwange. Went for Koye Lester gwe wamenya omukono. saving it. Balwanamu ne Lester. Maama amugamba abeereko n'emikwano. Kati kumba ono engeri gye yakutte kuba okujja mu Johannesburg, Give him. poliisi erina omulabirira. Jjukira si musirikale wa ddala, is a half cop. Because you. Kati bamuleese mu lodge, bamufunire lodge w'anaabeera ye Trevor Gumede. Gumede ne tudda mu babanda. Okay. Bano beteekateeka. Ono n'akwata mashini, batunula nga balokyafu naye badandala. Whoa, whoa, whoa. Eh, lindako maama. Kati nze mbadde ŋŋamba anti ono talabangako ku busomyo, oba tetusabayo kusala nga tugenda ottema, kuba mpulira ng'omuliro ogujjamu. Kumba atidde bannange, kintu kutematema muntu kikalubamuko. Oh, what in Maama, nze mbadde ŋŋamba kuba tusooke tugire walina tema awatuufu, kuba mbadde nyasooke tugiregire. Omusiru atusanze ku mami. Bamuleese mu lodge gy'abaasula. Buli room jaggula, bali busy. Waliwo ali kasabbuuni wano bannange, ali ku kabbulu, ali kasabbuuni ka bbulu. Obuliri bwonna obutuukamu nga bwatinkusi tinkusi. Hii. He's a pedo. No. Kati tudde ewaka wa John. John omuntu gwe bamuwadde okukola naye tamwagala. Lodi amaliriza oba ye Jason. Good job. Okoze bulungi mwana. Vertus. Kati obadde amulaba alina omwala mu mugongo. Cool. Yeah. Kati yamubuuza oba inverter ekola. Yeah. Eteredde. Okay. Kweri kale okakasa inverter ekola? Yamuyolerawo. Look, taking your money. No, no, it just takes a few. Oyagala kutubba eno mu Johannesburg? Ababbi bangi. Kati gwe baleese okanika inverter babadde bamanyi yagajjeko amasannyalaze, mbu signal y'ababbi kasita gavaako muyingire. Kumba ono omusirikale abadde amuyodde amusole. It was a general fault. Yagenda tebamusasudde, yagenda tebamusasudde. You made a great new friend. Tebamanyi oba ono asobola okubeera n'omukwano gwonna. I did. Omusajja omukanze kati agende nga yeeyonoonera. Okay, ready. Yeah, yeah. Ne tudda ku bamayiti ababanda, tuteme omulambo. Bozi Tuguteme. Leeta ekibaketi, ndeeta ekibaketi. Onootema bosi gwa sirabanga ku busomyo. Wawe, mama, mama. Yazirika obwedde abuzaabuza nga tayagala ono nakwata ekibatu. Laba omukazi kibanda e South Africa ali abakazi nga balina rock yafu ozanya n'okuzanya. Kaakati tukwate kubo ne tujja tudda. Bannange, sexy boy, sexy. Ebyana biwala biri eri nga n'empale zibayisa bubi, batambula budde. Kali kumbe ono yatuuse dda mu nfo, poliisi emukozesa, emufacilitatinga. Gumedde, Gumedde, oli kuki? Wamma kwata ebinusu ebyo. Era bamusiru ankubye ebisiraani. Oyinza otya okumpa ebinusu bane okuva ku makya? Ama maama, tusonyiwe, kwata kano, genda. Malaya abadde ayombye mu mulimu gwe babadde bamuvuluze omusajja amuziniddemu awo n'amuwa ebinusu siya. So, who we here for? Kati tuli wano kukola ki? Kweni simanyi. What are we here for? Tuli wano kukola ki? Wulira. The job is this, okay? Omulimu guli bwe guti. Shit out. Tutuule wano Together. tubeeko bye tugatta wano. That sounds cock. Nze mpulira ng'ebibowa. Because bo- Jjukira ono ku mulambo gwe yasanze kwabaddeko endagiriro, kyekifo kino n'obudde buno. Ayagala alabe kiki ekijja wano, kiki ekibeerawo ku budde buno. The people Kati ono bino tabitegeera. Kati yamugamba nti ebintu by'okubeera detective tebibeera nga byakulaba sineema. Tuba tuliyo nga waliwo omukyala ayingidde, alabika y'oyo. So she's not a Nke ntomulaba, si stripper. Omukazi yenna okuyingira mu kabaala k'aba stripper nga si stripper, ekimuleese kiba kinene. Tomulaba n'ogukeesi, alabika alina ddiru emuleese. Rosenville Omusajja oba omuntu eyattiddwa mu Rosenville on his chest. yabadde n'endagiriro mu kifuba kye nga yawandiikiddwa na musaayi. Vance! Who's played by Johnny Depp? And Johnny Depp's wife. Kati baba bakyayogera, ono ne yeereeta n'akyusa emboozi. Kati ndowooza olaba basseddu ono kwe kutambulamu. Oli yabadde wa binusu, ono wampapula. Kati akakazi ne kamufata. Abakazi kasita obeera ne ssente bagiranga toki eyaka mu nzikiza, okitegeera? Kati ne tudda eno wansi, mutaka ne yeereeta. You look like a kid. Nkulaba nga ayagala okukozesa ekyokunywa ate nga nze ngula. Oh, that's a Oyagala akatekira? Muwe tekira, omukyala anyirira tekira. Expecting. Twala eri ssebo, saagala bintu byo. Oh, no, relax. Kakana Shut. onywemu olunywa. Iyakusebenzela lento yakho yokuthi uhambe ubuza abantu. Ogwo gwe mwenge gwonywa, era ebigambo byebyo byokozesa ng'okwana abakazi ne bikolera. Go. Kati n'akayiwa eri kakuba, ye teyakanywa n'ajugumira nga gwe kakutte mu mannyo. What's happening in 2 minutes? You're meeting someone. Kati kumbe And ono tayagala kubeera mu dakiika 2. Koini oli mufumbo, olina boyfriend? UBusi from Mansville. Futhi mangakuthola la. Kakati mbw alina mukwano gwe bamuyita Busi. Busi From Mansville. Busi owomu Mansivo. Busi oyo omwana akyaliyo, Busi? He's so close. Banange, twali banywanyi nnyo ne Busi. Busi, Busi, Busi. Busi oyo ewaddala. Okay, if umazi ke uBusi ithi Kati bw'oba omumanyi, password ki? Laba amaaso. If you really know Busi, Bw'oba omanyi Busi ng'okimanyi omumanyi, era Busi yandibadde yayagadde dompe password nga sinagyogera. Kati giŋŋambe kale. Girl. Nayitinga ero. We have a winner. Olaba tulina omuwanguzi. Chicken dinner. Manje Yabona, that's how simple it is, man. Imako uthabile ubani la Naye gwe ule I'm sorry, my friends. Nsonyiwa, mukwano gwange atamidde. Kumbe mu busiru bwakyo kibadde kirina ensonga gye kikwasaganya wano. I'm down. Kakkana ekintu nze nkirina. Tuba tuli awo kaakati nno Busi musi ddala yazza balance, asesemedde munne. Kati amusesemedde mukamwa. Musiru wange, walidde biki? Walidde biki? Njagala emundu. Laba ekigudde mu bbaala. Mpe emundu. Ono awulira ebikaawa bwa abalina okwetanaye awulira ebikaawa, kumbe yamuyiridde. Ono nakwa giteeke wansi, laba nyi omusirikale ku ttaka wuuyo kati, kumbe neyazza balance naye yejjusa oba yeyakikoze. Ono awoza takuwa bakazi gweddeemu nsonyiwa kanyiga bunyi. Sweet baby black Jesus. Sweet baby black Jesus. Crazy white man. Ono omusajja mulalu. It's fine. Oyagala kulwana, jangu eno. Briefcase kali gye kazze nayo kati yagala gimusuuza, naye kano akaginonye ze bayite emperempe, bagite cop and a half. Kwata egirasi olina ddeyo mukava, nja kukuba wrestling leka muyisaawo mpaka eno. Ono akyazza bwenkulumu kiki nfa kati oli mu kunywa, ayagala kunywa yerabira ebibadde. Nyabo, togitwala, togitwala nyabo, togitwala. Ono akoze bomu ya cocktail muwala givodika n'ateekayo. Omusiru agenda okwokya ebbala y'abaana, yagikuba akakazi. Ne bakwata briefcase ne badduka wewe. Get there to save it. At this stage, laba bw'ayambadde. Get out of my way. Check this shit, Captain. And eyewitness Captain, sooka olabe. that a shootout took place before the fire started. Wasoose masasi ng'omuliro tegunnayaka. Kidding me? Musaaga. All self-defense. Twabadde mu self defense. Strip club in. Mwayokyeza strip club, muli mu self defense. Ono yakikoze. None of this would have happened if I had a gun. Tewali n'ekimu kyandibaddewo singa n'adde n'emmundu, singa n'adde n'emmundu nandikasasasi si muliro. Wema, wema, uyazi ukuthi niyayenza. Olaba nagamba abo gasiya ffe bw'oba weesiga nabe balina okwesiga. Should call him foursome. John, all these two yahoos and what? Bano bayahuzi be baani? Lwaki badisguisinze mu Halloween, mbu bambadde nga bi Halloween? I've got it, John. With this Sooka oyine. mustache, John, yambako ono talina kirevu. like a Velcro. Kati ate ono talina kirevu. Sure, John. Ndaba alina omusaka, alina ogusaka mu matama. Two idiots to find evidence literally written on a body. They obviously can't. Bonna balina ebizibu, mbu baliko obulemu, alina ebirevu, alina empalaata. Kati ate ono atalina mpalaata. Kati yamugamba nti mu maaso g'ono mulimu ekigambo kyewandiiseko nti mutumbaavu, najja akisiimuulewo. Now! Aw, usho Captain. Tag and bag whatever you can. Poliisi yeeno banekireka teryagala kukola bupoliisi. Detective Big Shot. Well, we've got the briefcase. Ah, Twafunye briefcase. Who? that's the name that Lerato gave. Naye ne busi twamufunye. It's bloody all. Lyerinnya omukazi yayogadde nga tebinnabaluka. She was going to give me another name, but Yabadde agenda kumbula erinnya ddala, gwe we wagidde. And no more. Yabadde yakogera erinnya lya busi, kitegeeza busi alina omuntu gwakolagana naye. Omuwala oli eyazze ng'anonye briefcase n'atemula eyabadde ne briefcase oba gwe bayita busi. Remind me never to drink from that again. Kati nno ekikopo obwedda kya kapiteeni. Kati kapiteeni yamugamba, nzijukiza bw'olaba nkemebwa okunywera ku kikopo ekyo neme okuddamu kinywerako. Laba akinywereddeko bw'afaanana, tobaako kyokwata, yenna atunula ng'entagali. Mupakire bulungi nnyo. You know, we need a car with bigger boot space, man. Kaakati twetaaga emmotoka erina boot oba space ennene. Bano No. bamaze okutema omulambo, balina okugutwalayo. No, man, boy, boy. Teweesiga omusaayi, teguliiko. Just fainting. It's just that. Omazeemu amaanyi, ebintu by'okuzirika ebyo, omusaayi gwamuyiikidde, ono yazirikiddewo. Kakati oli mubanda muki? Yeah, it's coming up. Guugwa mu matu, guli matu. Kati yata steering. Ono amugambye mbw aliko omusaayi mu matu, yasiba ebifi ebifi, yazirika, azirise nena. Ono tayagala kulaba ku musaayi, mbuye buli lwalaba omusaayi azirika. Kati azirika. Bannange, Naye nadda engulu waawe naddayo. Ali bifiphobic oba ali bloodphobic? Eh? Ensi erimu ebizibu ya Rabbi. So much for babysitting a CI. Kakati mbu kiri so much of babysitting a CI. This to you. Kati nga mugane kinani akikoze. Tayagala gamba nti mukazi yamukubye, kiswaza. Mbu wabaddewo baganga bangazi. Mbu baganga bangazi bamukubye. Kakati nno kino ekikunejjege yajja nakyewaka. Oh, don't worry about it. Atofaayo. This barrel's locked. Kitunula ng'ekiriko buli kadde walagi. Kirya bambi olubuto kyalufuula kasasiro. Moses, look. Kakati Because if you do it, I will do it. Sort of- yawulira nga alakuza balance. I'm just going to follow a lead and report back. Nothing. Mbu agenda kufollowinga lead addemu okola report. It's nothing hectic. Tewali kyoyinza kugamba kintu kiri hectic. Be fine. Yamugamba ntandise okweraliikirira nno ndi bulungi. Omukyala mweraliikirivu. Bano kwe kujja basuuleyo ebitundu. Batemaatema ne bateeka mu kiveera. Negwe mwana gwe. Lwaki buli kaseera gwakola ebitatuuse? Bamutemyetemye. Higher than yours anyways. Era nze nkanyuza ewala n'okusinga ggwe. Nkweni yingira opeero tugende. Kati nga bayingira opeero. Ha. Kumbe oba waliwo bana. Abaana babadde ku misokoto. Excuse me, ma'am. He didn't do it. Nsonyiwaamu maama. You think so? Really? No ways. No, I did not feel that. Ono atandise omuzannyo nti yali mubbi. All right. Kati naye alaga talanta ye waka we yakyadde. Magic is Kati omuntu aba mubbi ye tasobola gandi ndi mubbi n'agizaayo nga tebannajja. Like that. Bayinza omufulumya omugenyi ki ekiriwo. Yeah. High five. Mujeyale mpa high five mubali. Oh. So what you do, right? Ebyo by'abantu bakulu. Ky'olina okukola funye ekibatu. Ooh, and then that fist bump. Okube kye bayita okubonga. All right. Ate omale okasaasaanye. Ki ekigenda mu maaso wano? I was upstairs and Ssebo ekinaabiro kiri waggulu. Waliwo n'engoye z'abagenyi mu kaduloowa. Ezaani? Shit, no way that's your wife. That's a cover. For 15 years. Huh? No way, you're playing the long... Kati yamugamba nti ono ye mukyala wo nti ddala. Ono ye mukazi wo, sister. Oyo ye bbaawo. Olina ekizibu. Khuluma ngezinto ezinjalo. Omuyaaya ayinza okukulemesa amaka. Benza like... Mu sister. Sister wo waawa. Omuwulire bw'ayogera. Sexually transmitted like I. Hey, la kali bibi la. Ono alinamu obwenzi bw'abayisiizulu. Bayisiizulu be ba South Africa bano. Happened to making friends. Kakati omukyala ono alabika ye mu Normal person. Ono muzungu naye omukyala ye muyisiizulu. Kati tamumwagaliza wadde azze kukyala. Kakati tukwateko ne tujja tudda. Ono yabadde alina okupiikinga briefcase naye yagaanye. Yajjayo essimu. Mukambwe. Too much attention. You love Otandise okuleeta ebintu ebizibu kati. days and you don't want to. Ŋŋenda kuba ntuuka mu nnaku ntono. Naye sandyagadde mbeere si musanyufu. Without me. Nali mmanyi mu ababiri musobola okukwasaganya bizinesi naye zibalemye. Bizinesi ebalemye nzije njekwasaganyize. Don't ever ignore one's privilege. Your dad Kati munnange nga tukwate kubo nga tuyitawo. only left me with a shitload of half-brothers and diabetes. Yakulira mu bulamu bubi naye baaba eno wali ghetto. Our leaves called leaves because they leave the tree. My morning pools take a lot out of me. Diarrhea is hereditary because it runs in you. Bakutte emmotoka ya John. Question for you. Yeah, what? Eno gye bayita mu Munsieville. Moment you popped out here. Jjukira mu mboozi omukazi oli gye yali anyumya yagamba mbu busi yali ava mu Munsieville. One booth. Kati bakutte kubo bazze mu Munsieville. Munsieville kiringa omuntu w'ogamba nti ndi Kampala naye nsanga Wandegeya. She's probably got... Bwe batyo. And poof, she's gone. Kind of like taking a shit on the plane. Have you flushed it? Oba olinaga nti tuuka e Wandegeya naye jangu mu Katanga. Talk her to death and I'll do all the work again. Oh, okay. Kati baagala bajje banoonye omukazi bamufune. Dude, that plan, wing it. Kati yamugamba pulaani yo ki? Yamugamba pulaani yonna gy'olina. Eno we bakumanya nti oli musirikale w'ofiira. Nice. That's where your spirit is today. Njagala okimanye olwaleero. You know what? That back. Bw'ogezaako okulaga badge ya poliisi eyebeera red flag. Eno gye tuzze poliisi babakuba tebagalamidde. Seriously. You want Ate emmundu. Unarmed. Kati oyagala ngendeyo nga siina mundu? Want to go in there without risking. Kisingako kukuba nga naye bajja kuleka oli mulamu dani okuba n'emmundu ne bakukuba kukutta n'agireka. Zonna pulaani z'ono gumedde. I need some sunscreen around here. N'avaayo ne briefcase bazze nayo. Kye baabadde baagala kwe kumanya baani ba associates aba Busi. This is a bad time. Omusango guno olaba ogwali ogw'okutemula, baali banoonyereza ku muntu atemuddwa. Bad catches. Kati ebintu bikyuseemu. Omuntu okutemulwa oli kireka tekwali kutemulwa kyokka, kwaliko ddiiro emabega ezitambula emabega w'okutemula. Kati nno eno gye zibaleese. Busi. Kati bajja banoonya Busi. It's gonna be Omuntu waba si waabo bajja anoonya omuntu, banoonya Busi. Olaba abaayo. Ono muntu ki? Waliyo muntu nkulu. Sirika. Mama. Yebo, sawubona ba. Ninjani kodwa? Maama gyebale, kale naye gyebale. Awusho, yazi nginomngane Waliwo omukwano waye gwe nnoonya amuyita Busi. La eManziville. Kale gwe mulundi gwe gusoose okubaawo najja ano mu Nsiviiru najja naye kale nkomyewo. Mbadde ndudde okujja omulaba. You see that kid back there? Olaba omwana oli. Muveeko. Since we got you. Okuva lwe twatuuse wano wedde atugoberera. Thumb. Kids probably thinking, what's that white monkey doing in the location? Abantu abasinga abaana wano bwe balaba enkima enjeru bagigoberera. Kati ono gw'ayita enkima enjeru. Even how do you still have your own? He's coming over What? right now. Omwana wuuyo ajja. Even still have? Kati omwana waawa naawe akafuba ka baatule. Oh, yeah, yeah. Ngoye ni buju buju buju. Bushway. Kumbe ono si mwana. Eh? Omanyi be bayita bakimpi mitwalo. Correct, it's mongoloid. Definitely not mongoloid. Mbweno mongoloid. Kati emongoloid. Emongoloid ebbye briefcase. Emongoloid ne laba ono adduka nga kijjajja kye. Dabayo adduka nga tavaawo. Laba firimu. Emongoloid. Emongoloid edduse. Emongoloid. Emongoloid eriwa? Isn't his dick dragging in the sand? Where'd he go? So Emongoloid ebuze mbwe edduka. Akutte wakono nisimanyi. Oh. Kaakati tuba tuli awo eno gye bayita Munsiville. Wabaayo ababanda abaddala. Wowe maama sawandiika kiraamo. Bye byali ebigambo bye. Money. I see the man. Fagimaluzo born. It's only the money that we want. Kaakati omusajja ono omweru Busi. nabawulidde munoonya Busi. Hey, I'm not a kid. Eat more pussy than you. N'amuliisa n'amuliisa ekigambo. You need to give that briefcase to Busi. Tuli wano okubanga twagala tutwale briefcase eri Busi kwenjangu. Kaakati kumbe bano be basajja bali abatemitemi. Laba street eno poliisi tejjaayo. Ojja n'obumundu bwa poliisi. Ono emmundu agiwuba bulala. Agiwuba bulala. Alina engeri gy'agiwubamu. Nze nno gye saagala. Weetegereze. Tunuulira firimu yiino. Tugenda maaso. Vaayo gasiya. Waliyo abavaayo emisinde. Matwale ga ghetto. Ekibeera mu ghetto that brotherhood naye nga bali deadly toughest. Sesifikile Chen. Bazze kubega naye balinga ababegera mu kibuuku. Kwata briefcase mwagireese. Gwe ssebo. Seriously? Kati ne basooka bamukebera kwata gasiya. Don't even search me. I kind of feel shortchanged. You almost grabbed me by the short and curlies. Ono tebamukebedde ye. Get back into it. Leeta ekintu. What's in this? Kwata era sinza ayagala okikwata embooko nzaagaliza ggwe. Tambula. This short impetus in. It's over. It's over. Work mode. Bayingidde mu matwale g'ababanda. Eno abantu tebatera kujjayo. She dresses in. Tugenda okuwulira eddoboozi ly'omukazi ayimba. Take your life. Wali waliwo gwe batadde wali. Otto sent us. Ne bagamba Lerato yatusindise password. Nightingale. Nightingale. Ebigambo bino babijja kwani? Just give me a moment. Mpeemu akadakiika. How the fuck did you know that? Otegedde otya Nightingale? Anti gwe tomanyi byakubega. Kati wano waliwo gwe basanze bakuba bano ababanda beeno bakambwe. This. What? Bamuliisizza ekizoosi, ye bagisazeeku ekizoosi ne bagimupakira mu kamwa. What the fuck is it? Togeza nozza bbaala, nja kukuba, tokikola, tonzita. Mumire, mira balance wo. Don't you know it's rude? Mira balance. The guest. Temulekanira bagenyi, mujje. Ekyo nno kikulaga togeza n'ozannyira matwale gano. Mukazi wuuyo. Kozi Lorenti aliwa? Too scared to come this far. She lost her head. Omutwe gwe talina manya. Oga ebigambo bikyuka. Always knew she Lerato. balls for the game. Oh, neither does he. Good one. We are new contacts. Mbu be ba contacts abapya. We should get going. Okay. Headache's waiting for us and we're late. Koye nti headache mutwe atulinze naye tuli kikeerezi. Just if he makes it to the hospital, he lives. If he doesn't. All right, let's get going. You? Tobuuza byatuuse kwoli agamba headache atulinze, naye omukazi nga ye musanyufu, tamulekeddeeko wadde ekitundu. Tolingizaayo patiri mwana Amiina bamusalidde wakati, bambi takyafiina mugaso. Ha, firimu egenda mu maaso, firimu egenda mu maaso. Bayeetadde mu bizinensi z'ababanda mbu simanyi Lolenti, beefudde Lolato. Wedde eri oyagala kukola ki? Omusirikale okunoonyereza guba mulimu gwe, naye w'otamanya wookoma kunoonyereza nakyo kibi. Big guy? Tuli wano okulaba big guy. Boss, they're here. Boss bazze. Ono oba ye headache n'amugamba busi ne ba guys. Now make sure you pack this thing nicely. Kati kirabika ondi omukazi ye busi. She Kati oli eyabadde alina okunona briefcase alabika weetegereze yaani ate gwe bagisuuzizza mu bbaala. Oh, see, Gladys Knight brought her pips. Lerato backed out. These are our new plugs. Kakati mbu Loreto tazze, naye bano basindise. You thought that when you came here, Mwalowooza ndi mujja kujja ano nti waleme kubawo kikyamu kibatuukako. True. Mulina okuba nga mwegendereza. 3 mil. Kweni miliyoni 3. That's going to be a problem. Kigenda kubeera ekizibu, miwendo girinyeemu. Tino. I'm telling you. Yamubuuza oba Lady T akimanyi. Bano balabika bakolera wansi wa Lady T babusi. Don't tell me how things work. Gwe tombulira ngeri gye nkwasa mirimu gyange, nze nina okugamba. The ones who took the risk here. Wano ffe tutwala risk. Me cream off the top I want. Bwe gaba amata nze nsena cream yenna gwe njagala, okategeera? See? Nga nisobola kukola ekyo. Laba omukazi alaka. Eh! Diiru. Look at this guy. Labayo diiru ekyuse, okyusa diiru atadduka alaka. Ono omukazi waba ye busi, erinnya lyamutuuka erya busi mutemu. Tufunye sente n'enjaga. Man, because I Sente ezibadde zizza oggula bazisigaza, n'enjaga bagenda nayo. Anze mbadde nsindika bubaka. Have a problem the way I handle my business. Olina obuzibu mu ngeri gye nkwasaganya bizinensi zange? Murder. Thank you. Bambirekerawo okutemula n'obutemu n'okucunya. Because we've got places to be. Najja aloadinga embu balina ebifo ebyokubeeramu, balina bangi ab'okutuga. Olunaku tutuga abiri, tetulinatuuka mwenda oli awo. Ono yawulira pressure, eyagala mulinnya. Come on, let's go, man. We gotta go. Let's go. Omusirikale obanga tonaba kumanya nti abasajja boonoonya balalu. Nze ndowooza n'omusirikale ngenda buvaamu. Kati n'aweereza message bakama be, n'aweereza waliwo ebige emaali egenda okugira okuguka. Eno yendagiriro ali munda. Tunuulira kaakati akawungeezaako. Just your wings. It's showtime. Sawa ya showtime. T, my girl. Oh, T, my girl. Twawulidde boogera ku Lady T. Story ki? Then Ki ekyabadde? Where the fuck have you been? Obedde oli ludda wa? All of you, all of last night. Obedde akunoonya kiro kyejjo. Nange alina ebyokulabirira. I don't like my phone causing distractions. Yo. What is all this now? Katonda wattu, ono si ye mukazi ow'omu bbaala. You know, my entire cop career. We're sitting. N'amugamba, musajja gw'olina ebisiraani, ndabye ebizibu mu mirimu gyange egya poliisi, naye zino ennaku entono ze maze naawe mbi nnyo n'okusinga ez'emabega. Utterly fucked up. Era ate ebintu yabyonoonye. I always knew that bitch didn't have it in her. Kaakati bano batandise okuyomba mbula ate ebintu yabyonoonye, ate ono alina bazze nabo. Kati mbu basajja bo baleese emaali. The short basajja bange kwe nti kuliko omweru omuwanvu. Tell them I want to say hi. Kwe nti kansooke mbabuuzeeko. Ono amugambye ni basajja be We don't have all night, man. Tetulina budde. Amugambye abagambe bajje ababuuzeeko. W'okola ensobi ngenda kwekubira essasi. Trevor, nze nkubuulidde. Laba ssente. Leeta wano. Oh, not this bitch again. Kati tunuulira. This bitch. Hey! Okay. What the fuck's going on here? Kyekigenda maaso wano? Bano basirikale. That if you bother answering my calls. Excuse me? Wamma wedda ensonga, tokwata simu zange. Oh, no. Siri musirikale. If you want to shoot cops only, I don't want to die for. Bannange, baba baagala kutta musirikale, nze saagala kufa. Kyova ngambe siri musirikale, gwe musirikale. I had a run-in. Bwe mama mwagala kutta musirikale, wuuyo. Do you? What's that supposed to mean? Gwe. You saw what happened last time. She had ekyabaddewo eggulo. Hiding behind the bar. Walabye omukazi engeri bweda gyabuukira mu bbaala. I'm bored. Tie them up. Mubasibe. Car. Mubateeke mu motoka. Why don't we just kill them and get it over with? Lwaki tetubata ne tuvaawo buvi ne tugenda? And have every guy with a badge on our ass. No, this is our time to show the moms that we can run our own shit. Twagala tulaga eddimamuzo nti ffe tulaninga ekibuga ku lwaffe. Tie him up. I'm not scared. Bali ne bayuza, kumbe poliisi yabadde yabalagiridde dda waliwo ekigenda okubeerawo. Katunulira firimu, emundu netandika, poliisi etuuse. Kati enjaga osenya nsenye. Njaga mbadde simanyi, mpulidde kawoowo nenjagala ndowooza oba kawoowo kaki. What? Yes! No, I need a gun! You really want to get it? Ono akayetaaga emundu. Go off! Ogyetaaga. So she doesn't get away and I'll do the... Ng'omaze okwekubya enjaga eri mu bibuno. Oh, Jesus, just... Oginkuba naye gumedde, gumedde banange, gumedde musajja si mwangu. Go, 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 go! She's in the corner! Lucy, where's Tenga Kawesa Pandola Mbalala Katete Antipro Chazanga. Tugenda maaso ne firimu yaffe. Akekho nomuntu la. Me too. Saagala fiira wano, saagala fiira wano. Something. Because you're all... Olina kyogambye ate ngambye eki? I want to come across as a pussy. Poliisi yiiyo. I'm a pussy. I get constant anxiety. You do. Yes, You really do. let's just sit this one out. Fuck yeah. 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 Tunuulira. You seen Bussy? Olabyeko Busi? Bitch! Genda eri, malaya. Woman, but oh! Sikuba bakazi, naye gwe nja kukuba. For you, bitch! Gumede. Boys, you're Kale jangu yingira. Really? In the Nsaaga nze gwolaba olumu. Call me a fuckboy. I'm a loving person. I'm a lover, not a fight. Siri mulwanyi, ndi mwagazi. Ono najja ne bomu amuyise kapaboyi, ekinnya kyamulema obuwuka teke, ekinnya kyamulema obuwuka, bomu atulise nayo. Trev. Kyokka nga ze n'obusungu bungi. Did I get her? Mukubye? Nedda, tomukubye, yakubye ye. Nga mpulira empewo, bagamba n'atera okufa awulira empewo n'atera. Kati sebo tugenda okudda baaba w'engalo gumedde n'awulira ng'azitoye, naba bwatunula ng'omujjonkezi. Talina kikolwa kya buzira kyakoze. Kati sebo baaba kiyalinga wano. You guys, you missed it. Missed it. Olaba temubaddeeyo naye mbakubayo mwana ebeere balekamanya tugikwasakanyiza leroegerembebi mpaku gwe bagaa buli akola ekyakabi yayagalwa ne bwoba otunula otyo oku ankosezza. This is a police station, not Joburg bloody theatre. Eno poliisi, si theatre we bazanyira ebyemizannyo, mpiteku. Into the office. Atuyise mu afisi. Hey, abanyirira mu mbeere kumpi. Yeah, three cheese. Kati bano baawulira obusungu, abasiru batuliddeko sho, tambula tugende. Babeebaza olw'enjaga ekwatiddwa, naye ate babiri abakazi badduse. We still have no idea how high this thing goes. Who's this? Tetumanyi kintu kino kigendawo obwanvu kwenkana ki. I'm closing the case. With Lady. Omusango ayagala guggala. Don't forget about Bussy. Also, enjaga bagikutte, bagiconfiscatinze. Mamzo, look, we got everything we needed for now. Kyetubadde twetaaga kati tukinina. Bwe baba nga tubaggyeko enjaga naki tebaba na capital. And I've been up. Kitegeeza nti tugenda kuwummulamuuko. No, not like that. You guys, I mean, you shower, then. Ono yagamba mbu twetaaga ka shower. And then, we can just chill. Not a fuck. Mubakiringemu. Isn't Tessa? After what? Ono addayo eri Louise ne Tessa. Ate ggwe? I had your back, you had my back. I thought it meant something. Kana tunadde mumanye engeri gye nakuyambe kirina kye kitegeeza. I've been beat up, shot at. Yamugamba nti nze bampadde bampa omulimu guno gukola, naye nkubiddwa ne bansimula amasasi nga gwe byonna obindeetera. Just want to get back to my life. Nedda, njagala kudda mu bulamu bwange obukadde nga tobuliimu. Cap. Kapiteeni, nze neeyongeddeyo. Court. Kapiteeni agambye case bagira bagiggalawo kati. So what now? Bannange, mulimu gwongera kunfaananya bubi, naye teryagala kunsembeza koye nti ddayo okola byobadde okola ewammwe. In jail again. Bwenzireyo kati bakunzisa mu kkomera. Bamugamba ewaabwe mu Cape Town nti bwaddayo bagenda mussa mu kkomera mpaka ng'omusango guwedde. Kati sebo yafuna wanaabirako n'alifreshinga kwe kambala ne ku kasaati akalabika okubaanika abasajja. Obudde nga butambula, naye nga ye mwana mulenzi si mumativu. Lwaki? Kubanga abakazi bano ababiri, Busi ne Lady T, babuze. Kati muneyi mu kuva eyo Mom, Is he embarrassing you? Yes, he is. He is. they need oxygen. Ono yagambye alina okusinkana mukazi we. Is it supposed to look so pussy? Kati kumbe erudda aliwo emmotoka epaakinze we bakwatira ekkubo okkomawo ewaka. Waliwo emmotoka eyali epaakinze erudda, mulimu omukyala tumulengera engalo, ne wabaawo essimu evuga. Katonda yamugamba, "Wangi maama." I'm hearing concerning news. Amawulire galeesa obuzibu. You know how mommy feels about setbacks, don't you? Yabagamba, "Mukimanyi saagala setbacks." If you were on it, I wouldn't be calling you, would I? Yamugamba, "Nkiriko koyini, bwoba okiriko nandibadde ekkubira." Kati ng'amugamba ebintu bibalemye obikola nga bwe nabagamba, katugenda bikola mu ngeri yange. Engeri yeriwa? Kati kirabika abawala bali ababiri Ono ye nnyaabwe amaze ebbanga taliiwo, naye ate emirimu nga bwe yagireka si bwe giri, gyongedde kwonooneka. Ekyo kyamunyiizizza. Criminal. Kati musajja mukulu ali waka. Yeah, red flag. Then Ali wano agolola ki? I'm with him than any other man. You don't think it's worth giving it a chance? You said I should go to a bar and make friends like Kaakati kumba omukyala akyalemeddeko. Ono omwami talina mukwano gwe, n'omuntu amusemberera okuba mukwano gwe amwejjako. Me too. Yeah, well, it's too late now. Laba. What did you do to him? Kati yamugamba, wamukoze eki? Must have Kiri kikeereza okumwesembereza, wandibadde omuwuliza. Did a few things. Tuba tuli awo, ate omulanga gwaki? Get under the get under the Kawansi w'obuliri, kawansi w'obuliri. Wait. Tessa! Tesa, waliwo omukyala ayingidde. Tesa bamukutte. Shano, drop it. Sit the fuck down. Tuula wansi. We guests here. Tolina mpisa, abagenyi tuzze otukambuwalira. In here. Tukulage obukambwe bw'abagenyi. My daughter's foul mouth. Please. Tuula wansi, tuula. Bawalabe omwana kwekuka wansi, ogenda okutondoopa mwanange. Maama ate yagudde kava, mwana amulekedde embooko. They call me Dimamzo. N'amugamba, bampita Dimamuzo, olabika gwe John. Have been giving me and my children Kakati bwana John, obadde ompa obuzibu, numiza omutwe. Animals. N'agamba, abaana bange obasumbuye, kwenda abo si baana, ezo nsolo. When they were on the streets, Oba oli awo zaali nsolo nga zikyali ku streets, hungry. But nga bayala. I made them strong. I made them Nabaleetera ogguma n'okubafuulamu fearless, bafuuka fearless. Kwendi yegwe kingpin. bad girls. Nkene ekyo mukiwulidde, bawala. Me on the streets again. Yamugamba, ni bampita amannya mangi ku street, isigola. Nkunzimalanga. Nkuzimalanga. The cat. Fat cat. Personally prefer being called Naye nga nze omuntu njagala nnyo we bampita queen pin, si king pin, ne queen pin. Kati wuliriza. Do you enjoy playing hide and seek, John? Oyagala nnyo okuzannya tepo kwekanko kwenkole, John? In the art of hiding from another person. But what I never understood, girls, Baana ayinza obutategeera bakyala bw'oba oli musajja, is naye abakazi oba abawala baba n'obufo bwe baba basinga okwagala okwekwekamu, naddala singa tuba tubaze teppo. The thrill of the game. Wulira. Passion of footsteps slowly approaching. Oh! Knowing the inevitable is near. Omanye ekintu ekisinga okkanga kwe kubanga olina bwe weekwese, naye ng'owulira ebigere bijja bitambula bisembera. The little hearts racing fast. Otandika okkuba omutima. They never hid in the Abaana tebaagala nnyo kwekweka mu closet or in the lawn. oba mu bulawundo ebbiini oba emabega wa kateni. Think they hid Johnny boy. Olowooza beekwekawa abaana b'obuwala? Ready or not, Ready or not, I come. Tepo bagenda kuba omuntu tepo. Wulira tepo, maama nnyabo. No, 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 no. No. Oyo kibanda gwe babbidde enjaga, bwatyo bw'ataama. Johnny boy. Tugenda kuwuliziganya Johnny boy. Kaakati nno kawala ke bakatutte, ntwala njaga yange, ntwala mwana. Yakuba omukazi essasi wansi gy'ali. Omusirikale ayinza okugamba, nkola mulimu gwange, naye oba olina famire. Coma. It will help her recover. Kaakati no bayindusinze coma, ekijja okumuyamba okurecoveringa obulungi. Check how she responds to treatment. Kaakati bagezaako okwetegereza oba omubiri gurespondinga ku treatment. Obadde okimanyi omuntu bayinza okussa ku treatment naye omubiri ne gugaana okugirespondingako, oba ogenda? Ho! I'll get our baby back, I swear. Yamugaa, ngenda kuzza omwana affe, ndayira, ndayira omwana affe ngenda muzza. Yes, Colored female, 12 years old. This is a minor. Yeah, minor. She's Yakwata ekkubo ajja. I fucking told you we needed to get them. Nagambye tubafune. Sorry. Sonyiwa mwana. Daughter back. Sorry, tegenda kuzza mwana wange. Oh, fuck you. Tukola ekisoboka kyonna. Omukyala ali mu ddwaliro, ali mu coma. Don't have it. Ali mu induced coma. John, you are too close to this. You need to let us do this without you. Yamugamba, wabadde olina we tusemberedde, leka tukimalirize. Atabuse. You know the protocol. Yamugamba, omanyi protocol, byonna engeri gye bitambulamu, John. Our need evidence is up here. Tulina obujulizi bungi obumala. Gwe sooka opowemu ebbali. Ate nga we yapoyeemu ebbali omwana. I need a moment. Huh? Johnny boy, Johnny. Dead. You really want to threaten me here? Oyagala kunkangakanga? Step back, shall we? What do you want? Oyagala ki? Better. You know exactly what I want. Omanyi kyenjagala. Evidence. Of course, that's the fun part. Ayagala njaga ye bagisibidde gye bateeka obyobujulizi. You do that. Kuba kati enjaga bizibiti. I think you're going to make a plan. Tugenda kukola pulaani. I'll call you with the location within an hour. Ŋŋenda kubuulira lukifo ki wogenda okuleeta emaali yange, nze nkuwa omwana wo. If you don't pull this off. Kino bw'otakikola nga bwe gambye, I can't do it. Ngeza nendabayo ettondo lya poliisi eri, ojja kundaba. Sigeza nendaba ettondo lya poliisi limu. Daddy loves you, huh? Kati omwana wuuno. Yeah. Aren't you too tired of being ice boys? Wouldn't you rather be the Moreki? Kati yamugamba takoye kubeera ice boys, asabire moreki. But they didn't see us ladies coming. Baagala kubeera kwegamba bakabi. Gwe oba okyali ku basajja nti omusajja yatawaanya ensi. Fucked it up. Waliwo abakazi baabano. In the most luxurious train in the world. Access to 30,000 kilometers of the Kaakati no ssebo, mbu ba owninga shares mu train ekyasinze okubeera eya luxury mu nsi yonna. Of turning the other way for a cold Baagala bajje sente bakole Tough stuff. Mu empire yaabwe. Baagala okulabika ni bakuŋŋaanya obugagga, naye nga bwatandika na drug money. Job to man. Ate balina okulabika ndi baleka emikululo obutamanyiirwa. E South Africa poliisi erina gyetakolera. Tunuulira. Hi, you've reached Trevor. Please leave a message. And Wulira omuyaaye. Fuck you, John. N'amuga agenda gasiya muweriko John amuyise white gorilla. N'addamu n'akuba. Art, you better be calling to apologize. Olina kubanga onkubira kuneetondera, nze maze okulinnya takisi, kanzire ewaffe. I think you've mispronounced. I'm sorry, Trevor. Ekigambo sorry kyogera bubi. Really need your help. Neetaaga obuyambi bwo. Ekigambo obuyambi bwo kyekitegeeza sorry. Pull They've taken Tessa. Louise ali mu ddwaliro, Tessa bamuwambye. See, you've got a whole. Ate ffe tulina kye tusobola okukola okuyamba, wagaye tukulumya mutwe. N'amugamba kye tugenda okukola manyi kimenya mateeka. Louise and Tessa. Nkikolera Louise na Tessa. You can go fuck yourself. Gwe ebyo tebinkwatako, osobola osiranira yonna gy'osiranira gasiya. Kati pulaani ki? Ali ku nkoko. What the fuck are you doing down here, pretty boy? Okola ki side ogwe, pretty boy? To come ask you, who the fuck you think you are? Kapiteni akuyita, oli awo ozinze matama n'okitunulira n'olaba amaaso gakuluma. Situkawo ate kati nina byekkola. Hands on deck. Hey, are you on porn? Are you surfing the internet on the state Wi-Fi? I wouldn't. Kyava ggulawo. Ono yakola eno mu evidence room gye bateeka ebizibiti. Wait, wait, that was too much. I'm sorry. Bring it. Nsonyiwa, kale nkuboggoledde nnyo. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Oh. Kumba amubbako bisumu. Kati kikola ebintu byakyo smartly, ate kikola ekintu ky'otakisuubirizaamu. Kyali kibbi. Twagala maali. Oh. N'alekaana ng'enkoko mbwe ye signal. Abasirikale baba ne signal. Let's go. Tugire. You want to say it to me first? Waliwo tolina okuŋŋamba kusooka? Yes, now. Kyogere kati. I'm sorry. Kale nsonyiwa. Topapa ng'okyogera, yogera nti tolina kyosobola kukola wessiri. And chill when we're done. Come on. I'm not really into dudes, but it'll do. Kale ekyo kijja kukola, tugende naako, neera si ke kamatiza ennyo. Like a duffel. Tetunnanona mundu, twagala njaga eri mu duffel bag ne sente, kwe kuzigyayo duffel bags nga bizitowa. Tolese mwetisi, oli musiru, twabinonye babiri. Kati laba omuyaayi, sisobola va eno nga siina bomu. Laba gyagitadde, olabye bomu gyagitadde. 20 minutes' time, we're going to start the search. Mu dakiika 20 tugenda tandikira no mu masekati, tudde mu section zonna. Kigenda kubeera mu public transport, njagala mube nga mufuna taxi unit. Buildings is... Come here, sir. Afande, baŋŋambye ompita. Come here, sir. Baŋŋambye nzije, asinakuyita. The buildings were... Who? What? Ani okiki? Loud, chatty. Ono aleekaana ennyo, alina enkovu wano wangi. Come with me. Yamanya babasaze ensawo. Evidence room. Jjukira omusirikale yenna asobola okubeera compromised, naddala nga bamuwambidde family, ekyo kyokka kyokka. Trevor! John! Trevor! Stop fucking around! What car is this? Naganya ebintu by'omuzannyo, motoka ki eyo? Well, if we get followed, they'll kill. Yabadde yeetaaga emmotoka eri untraceable. Yeah, now on in this one. Yep. Olwo naakooye. I'm not gonna ride in this thing, man. It's a Sigenda tambulira mu kantu ako. Just say where. Good boy. Pretoria North. The big. Katusinkane Pretoria North ku railway station. Yeah, bro. I promise. Bajja kuba bulungi, tofaayo. Enkoba nfu, enkoba nfu. Come on, come on, come on. Mmotoka kyeno ng'etokota nga tulakita, eneebaamu emisinde eno. Laba otumotoka tuutuno, tulinga akatulututtu. Bano laba oli. Jacob. Bomu tezikyawera ku bizibiti. Yours. Eno. Okay. Wabadde oyagala okukozesa emmundu, si kyekyo? Aim. Kati olina tunuzeyo n'okuba amulaga, olaba bwagitunulira n'amaddu. Yabadde tannafuna ku chance emuwa mmundu, kati agiraba. So just take the wheel. Biri byonna bye bamugamba tunuzeyo kube tannabiwulire, naye yeesunga kwatako okokinga wano n'otunuza mu kibanda. Eno si roketi, kwata. Laba bwagikutte, laba bwagikutte emmundu. Is that a dating app, Captain? Eyo dating app, captain? Just asking. Mbuuza bubuuza. Shit! Mwanguwe captain nno, naye alabika abafunye. Fuck! What's wrong? Kiki? John and his buddy are about to get themselves killed. John ne mukwano gwe bagenda kwettisa. Yes, tugenda kuba tubawonye biri ne bibonga. Take their parking spot, Captain. Tugenda kutandika kati kupaakinga we bapaakinga nga tebaliiwo. Wulira bye balowooza, mubali we bafa kati. Eyes of the black baby Jesus. Nsaba Mukama Katonda. I pray Nkusaba that you are with me. Ompise obe nange mu lutalo luno. Out to ensure Olutalo lunaatera okwesogga. Dangerous one, and I would like Manyi lwa bulabe. Clean slate. Naye nandyagadde nveeyo nga tewali ansunye. Me with your Holy Spirit. Onzijuze Mwoyo Mutukuvu. Other liquid that you'd like to fill me in with. N'ako konna ko. Well, been filled in prison. Not nice. Man. Esaala gy'asabye Katonda kubanga amujjuze, kale n'omugga guba mugga n'embalala wabaayo abooki, kuba ne mukomera gye yali yafuna okola ki. I want to say the writer was actually not such a bad person. Omwami oli. Good for that. Yeah. Kati nga tutuuka munange ku station ya train, sawa ya kuwanyisa. Ayambala nga musuubuzi, tategerekeka. Don't say that. You don't call us boys. We fully Totuyita balenzi, tukuze ggwe. Siriko ojja kutukubya abakazi. Hello. Hello. Is that your plus one, John? This is my partner. Pata naawe ekyakyagala. Lady? She's running the show. Omukyalo yaani yakulira. I'm your partner. Where is the stuff? Where's Tess? Emaali eriwa? Tesa aliwa? Gira gira. Dad! Taata! It's okay, baby. Dad! Kiryoke baby. It's okay, baby. Just stay calm. Kiryoke mukwano kakkana. Landed. Not you. Funa emaali. Drama could have been prevented. Katemba mumuveeko. Alone, John. Era katemba singa temwatandise bino twandibadde tuli bulungi nga mutulese ffekka, naawe bino tebyandibadde ebyokuwamba omwana wo. You got this, buddy. Bannange. Yiyo. Ekyamazima tebizitowa n'ebyaleeta tayagala biwaayo. Byaleeta tayagala biwaayo. That's it. Good job. Biibyo. Wuuyi. Buddy, good job. Okoze bulungi. Ne bamuwa omwana we. Did you really think it was going to be that simple? Naye mwalowooza bigenda kuba byangu bwe bityo. Did you? Gwe walowoozezza? Omusiru. Laba omusiru. What are you doing? Okoze eki? He's on. Emmundu eriko akabaati kabikkule. Kati laba emmundu. Laba emmundu. Just point and shoot. Tunuzayo kube. Alaka John. Uh-oh. No, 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 no. N'abukoppa. Get back here. Abukopye. I've killed. Ojja doing. Laba fala. Laba dandala. Bananga! Just aim at the bad guys. You're gonna. Kati amala n'enjiwa bagikubiddemu. I'm not dying like this. Neither am I. Amala gakubasambala. Get the money. You? Funa ssente tuve wano. The money. Tunuulira. Nadda mu kava. Baby Jesus must really love you. Mbu baby Jesus alabika amwagala ebya ddala. Listen, shh, shh, listen to me. Listen to me. It's gonna be okay. I promise you. Ky'ova olaba ebintu bya Katonda bizibu. Oli yayingidde mu bino ng'asoose kusaba ssaala. Yitawo. Yingira akatulututtu. Kati akola ki? Emmundu agirese eri. Omwana sigala awo tumale okulaba abakyamu. Kati ate emmundu agikutte nga nkunyuggu. Weetegereze. Bano badduka. He? Kibanda. Omwana bamulese mmotoka bweru. Kati oba lwaki bamuleseeyo ate oli bamugeekuuma omwana naye yalesaawo. Kumbe kano kamulabye. Kamulabye. Laba firimu. Tunuulira. Mu kabina. Kwata essasi. Ono aba agenda okuba. Bakubye ono essasi mu kabina. Okikoze. Yasa. This is how we first met. Eno engeri esooka osisinkana John. Didn't think I would die like this. Teyalowooza najja ffa bw'ati. Bitch. Malaya. Died the moment you touched my family. Wafa olunaku lwe wakwata ku famire yange. Yours. Ate kasooke nfuna ababa okitegeere. Kuduula. N'amuduulira. Kyamwanguya. Take cover! Gwakava, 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 gwakava. Satan! Mbu Satan. Hey! Oh God! Tugende! Kaganya okwaka. Yekukumye mu mwana. Gaweddemu. Awulira eggumba ly'omu kabina terikyatambula. Baliwa. Bakutewa. Kumbe bafulumye dda. Ono kye yakuba mu ttanka. Akakozeeko ebikolobero. Kati naba agenda. What a pity. Under normal circumstances, aba agenda. Woman like a tree. Excuse me, what? Kano kamweripya. Come, please. Wekweke mabega w'omuti. Amugambe wekweke mabega w'omuti. Kandi amugambe mundu ogirese ng'aduma. Kano kamuli bubi. Kano kateke kateke. Kwata. Nkamaze, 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 nkamaze. Nkwatira, kwata. Ani gwokuba amannyo? Obadde oseka okoze ki? Oh man, there's blood in my mouth. Kanjiriddwa omusaayi mukama maama. Simanyi nze ntulisa ebibuno. Ebibuno byange. Ebibuno byange. Oli akaaba bibuno. Katereeze enkongere. Ye maama nga naye kakuli bubi. Gwe kano. Gwe kano. Onyambye kakono. Yasi. Yamugaa kulembera. Kadduka nvaako. Nvaamu kaddusi. Emundu ye eriwa. Seriously? Kakano kagenda. Jjukira nnyoko waako mufu. Kati kalinnya train. In the tree. Oh my God. In the tree. What? Just listen. You go that way, I'll go that way. Genda side eno ng'e side eno tumuzingize. Bannange. Ekiwato engeri gye kyakula. Bamuziza. Oli ekiwato kyakula ng'olusoggo. So much better than your mother. Kaakati empale tenywi. Teke. Bannange. Amukubye ettaffaali y'enjaga. Jakayoola. Munzita kati mwenna nze mbaweese. Kaluma amatu. Ngani kanganyonyogere. Kati ngenda kakuba bbomu jjamu pini. Nyambaamu nkakukubira ebbomu. N'agikateekamu. Oli musiru ogitante. Kagenda oginoonya. Yiri wansi. Bali bweru. La haula. Maama nnyabo. How long was that grenade in your pants? Eyo bbomu emaze mu nsawo yo bbanga ki? Good job. Tofaayo naye muli mulungi. Obedde ebbomu eri mu mpale ze. Man, why is it always me with this shit? Let's just pretend it's tomato sauce. Oh, what? Biki bino ebiri ku ssati kweni gwe lowooza nti tomato sauce. Gwe lowooza tomato sauce. Tokiwa kirowoozo kyakubiri. Mwana okoze bulungi patana. Sirina kye mbadde nnyinza kukola wootali. Tetujja kusukkako wano. Naye mwebale mwenna bugumiikiriza. Abadde Emmy nate nga bulijjo tubadde ku St. Francis olwaleero. Tubaagala nnyo. Bwetyo weerabise. Sabe Mukama Katonda abankuumire. Just wanna have fun and play around. Never been afraid when things start to go down. That's the song that we sing and the vibe that we bring. Now they know us in your cuss, the whole town. Yeah, everything is all good, but it's no problem. When it's time to switch it up, then we go find them. That's the storm that we bring. All we wanna do is win. Look, we work hard, play hard. We always on our job. Heard them say we can't change. We always play games. But who you gonna call when the times get tough? And who you gonna trust? It's taken some time, but the paperwork is done. You guys in the clear. Nice. And? It's the academy for you in a couple of weeks. You better get your ass in the gear. You're going to be a cop and a half. Oh, yeah. You can't be fucking serious, man. Who else is going to give this guy a job, man? He's wearing pajamas. Okay, singers of Old Town Road, Lalel. Your mother called. She booked a full night of this. Okay. Just make sure you're on top, Trevor. Nothing. Ixnay on the tree, snay. Help your mom. Help your mom. It's your fault. Private school kids. Private school kids. Yeah, that tree. Put my meat in your mouth. Come on, me and you. Yes. You will regret. Hello. Hello. I'm a winner. Oh, I 50-50. Remember, I'm a woman of power. Amanda. Yes. Get it. Don't touch me. I go. I slide on something. Don't touch me. I go. I go. Don't touch me. So come, Batsotsi. Take on one, take on their ass, like a shook. I'm getting money when I go out, they just look. Everybody playing by the damn book. My dogs ain't right, bitch, they crook, yeah, yeah. Take on one, take on their ass, like a shook. I'm getting money when I go out. I'm getting money when I go out, they just look. Everybody playing by the damn book. My dogs ain't right, bitch, they crook, yeah, yeah. Take on one, take on their ass, like a shook. I'm getting money when I go out, they just look. Everybody playing by the damn book. My dogs ain't right, bitch, they crook, yeah, yeah. Take on one, take on their ass, like a shook. I'm getting money when I go out. I'm getting money when I go out, they just look. Everybody playing by the damn book. My dogs ain't right, bitch, they crook, yeah, yeah.